agenja uro gabadenga gabika ajati madina ajati madina ono bami yarwala omutima ekirwadde ekyo omutima wabulanga tannafa eranga bwe nabagamba yadenga abantu bavaayo emirundi mingi nnyo ne bamubika Madina agamba nti okumubika kino kimuyisa bubi nnyo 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 yenga omulwadde kimukanga bambi Wabula agamba nti bonna bonna abaamubika kulwa illa abasonyiye. Kinsaba nti abaamubika kulwa illa abasonyiye. Madina era agamba nti abantu basaanidde okumanya nti tali mu karaoke era ebyo byonna byonna bye baba bamubise si ababikoze. Ekirala. Njagala ntegeeza abantu. Ndi mu karaoke bannange. Naye nkugira bulwadde bwange. Nkubufuula katemba. Era ddala nimuwadde. Era njogera kintu kino kuba nakiwulidde. Kino kizze oluvannyuma lwa omuyimbi Hassan Ndugga bwe yabadde ng'ayogerako ne mukwano gwange Madimbuko n'amugamba nti Madina ye yeebika era Ndugga ayagala sonda amaanyi agenda amukuba empi. Nyini magogoba buli muntu ku ssimu yange taka okwega nga bagalamba okubira obugumiye kubanga Madina okyayebika ebirungi gyeyebite mwandibadde bamugwakodda nemutegera mutegiriko neighbor wange bw'aba alwadde nagaokagamba nti kanga aliwo manyi mulamu atudde namulujja kati ate nga mumumalako emirembe muyakudekirayeaaikoo ngenda kunoonya abakamera tuli zonamba yite malemuwakubira empiaa bwategere nti byakola tetubikoye kubanze nabikoyewakowat. Wabula Madina agamba nti mwenyamivu nnyo olwa ebyo Ndugga byayogera kubanga yadde nga babeera wamu ba neighbor Ndugga agenda n'agenda mu safaari n'akomawo naye n'atagenda wali kumubuuzaako ng'omulwadde nti owange oli otya kati. Sorry,
Madina, waira waluwa mauri ya gabadega itinganga kenga mantio mkaka si papa ya muade milioni kumina satu ngakati alabi kababu zako tano zo karo ngose bwe. Wala Madina agamba, tine si papa tamumanyi na wafana na. Madina, eraga manti, abo na baogera nti mama Fina ya oluvanyuma lw'okumuyamba omulundi ogwasooka namusasulira nyumba namusasulira nechi ne kukitanda gye yali nti yamuvuma yetamuvumangako. Oyisimuvumangako era mafina. Tukalamana mamani, muvumangako. Kubanga Bawanga ya hii ya chumira. Sisoro ya kuchigia u kubanga hii ya chumira. Na hii ya kusimungu mangako. Bawi wendaleta ndana mwa zanga wendaleta. Madina yeta agobu kade 18 kuabili okulongo sebwa. Mwami bebe kuru. Golden Heart ndoza tukoze tutiao. Tuandi mugasai wawo ikulo renge rio mkule mbezi wigwanga jage ndo ukuja. Bobanga nao osobola okumuyamba esimu ye eno kanji kusomere oyinza okubako nekyomuyamba kotomanya eri 0703 59 53 0703 59 53 ye simu ya Jati Madina.